Trinity nachisi uwe miyake ina yabulanga sato mwezo gumi numaka kono kuchitawe John Mulodi mtuze weka chila mjenja omwagizo wa polisi jinya James Mbia gamati Mulodi ya lupo msango kwa polisi lukula kumwana we okuvolo polisi ni waka numi igo Trinity na avirie Zabera miyake ina yabulanga sato mwezo gumuenda enkera ngalumu Oktoba tato wa mwana ono omwami John Mulodi yalopo omusango gwa disappearance ku CPS Kachira era nafe ne tuguyingiza kati okuva olwo from 1st October tuzze tugenda ku radio stations ez'enjawulo nga tugezaako okusaasaanya amawulire ono agamba nti polisi yavunamawulire nti omusomo abalokole yeyita Nabi Joseph Serubiri ne mukyala Felix namagana apangisa bamuludi bandi banga bamanye ku mayitire g'omwana we twabafunye okubabuuza akana n'akataano ne bakkiriza nti kituufu bato omwana nga bamutira mu kanisa mu byagamba nti polisi yakutta omusumba Serubiri era mukumukunya nakkiriza nti yatta omwana n'ekigendererwa ekyokukola saddaaka afune endigeziwerako mu kanisa kubanga bano bajjanga abapangisa mu kupangisa ne bafuna garaji ate garaji ne bagifuula okuba caaki era kigambibwa bw'ogenda ku kyalo bagamba nti nesente zino ekiweewaayo mu kanisa abadde akifoosinga yali akifoosinga bufoosinzi nti abantu bakole ki baweeyo Serubiri abadde yapangisa galaji ennyumba ya Mulodi ng'eno abadde yagifuula ekkanisa era muno mwe yasaddaaka omwana n'akisoye poliisi agirutte mu kanisa era n'agiraga bwe yamaaso omusaayi wamutugasawa namusanga ava eri bw'ati ng'ava kuzannyo nzeda ni nemuyita mugamba tulawo ne muwakeeki Uruvaji rute weyazi kumute kumpine kanisa Jabadasu biya divalense And healing ministries kuchalu wanyange Eka chira Oniratu abasirikali mikayo jiasule chuburudu Kuchalu chinyole kachira Uruvala polisi okuzula wina kulirambika polisi kachira Peresa akuma kubiliza bazade okumenyo Abana Bazade banange Tuvere mwegendere Tulabirira abana baffe Mukwaya Ayasi defense wajange Lake agamba nti omusumba ono abadde omupya mu kitundu era ng'agamba nti abadde yava mu bitundu ebyennansana tuddako bwe tubeere tulina nti bwe mweta pasita aye nga tituidi yayida akyaye mu kunoonenkereza kuva lwe bamugema abaire amaze mu kyalo kyaife wiiki nga isatu poliisi ekubiriza abalandiroodi okwekenenya abapangisa be basinza ku nyumba zaabwe ssente buli omu azaagala naye ate bano abantu mulina okwekenenya abantu be musembeza ng'abapangisa omuntu n'ajja ntayagala nnyumba ate nnyumba just garage n'ogifuula nti kyaki ekyo tekisoboka omwogezi wa polisi mugamba Fredi nanga akatiriza okukwatibwa kwa Joseph Serubiri mukyala we Felisita Namaganda we tuli twakazuula ebisigalira by'omutwe ogw'omugenzi Nakisubi Trinity n'ekiwududu twasobodde okukizuula ategeeza nimukunya omusumba yali okuli musumba mune eganda ezirayirisima buyinza eyamusendasenda okoleete muno yali yakwatiddwa n'ebitundu by'omugenzi okuli omutwe n'ekiwududu ky'omwana Yasobodde okutugamba nti eyamusikiriza mu bikolwa bino ebyokuyitira mu kusaddaaka abaana ofune amaanyi ag'obusumba amaanyi ag'okuwonya ye musumba munne gwe bayita Pastor Buyinza Israel Isima ono naye twasobodde okumukwata nga ye senior pastor ku Deliverance and Healing Ministry esangibwa Uganda ase bannaddiini okukola ekisoboka okulwanyisa ebikolwa yabasumba abafere nga beerimbika nti bannaddiini okusobola okuvaayo n'enkola ey'okulondoola buli mubuulizi yenna yenna buli bakulembeze b'amadiini Lubega Ivan yakusakidde eggule lino